Kabadde kayisanyo ku Summit Garden e Matuga mu district y'e Wakiso nga kulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga Sofia Namutebi amanyiddwa nga Wamafiina adduukirira abantu abali ku muggalo era nga tasosodde mu langi za byabufuzi wamu n'ekikula ky'abantu. Guno omugalo gutumenye nnyo okusinga guli ogwakola ki? Guli gwaliko nti atise omuntu otambuza ebigere n'ogamba ka ŋŋende e Luweero ewa mamange nfuneyo akatooke ndeete abaana bakole ki? Guno tewali. Abasawo 500 be bagenda okudduukirirwa mu nteekateeka eno gyatandise ng'ebyalo okuli Kito, Kimwanyi, Kavunza, Kiriragonja ne Mabanda ebigenda okuganyulwa nga buli ku kyalo wakudduukirira abantu 1000. Kilo 5 za muceere, kilo 10 za kawunga, enkota y'ettooke. Nagambe nja kuteekako n'emitwalo 2 ez'oggula amanda. Abawadde emmere omuli enkota z'amatooke, obuwunga, omuceere nga bakira buli afuna ettu amuweerako ssente enkalo emitwalo 2 okugula enva nga bo abakadde abaweereddengako emitwalo 15. Abamu ku bakadde abatasobodde kutuuka mu kifo wabadde agabira emmere agisitudde n'agibatwalira mu maka gaabwe nga bonna babaweereddeko ssente. Kano kawunga, kano kaceere, kano katooke. Abakadde bamusiimye olw'okubadduukirira ne bategeeza nti babadde balekebwawo. Tukizaako tubaye tukisuubira Mukama amuwe emikisa kuddukira abantu be mu kitundu kye. Tugabula emmere eno era tweyanziza nnyo abatuuze b'omu Kito. Wamafiina akuutidde abakadde okwekuuma ekirwadde kya COVID-19 n'asaba gavumenti okwongera okulowooza ku muntu wa bulijjo. Ssente nti omuntu olwaliro omuwa akawunga, omuwa omuceere naye ng'amanda talina. So nga akasente ako asobola okwekkereza n'agulako amanda ga 2 n'afumbirako abaana ne bateekamu omunyu ne balya. N'aba Sams Food Industries badduukiridde abantu abasoba 300 okuva e Nansana, Nabweru n'ebitundu ebiriraanyeewo nga bawadde ebintu omubadde obuwunga, sabbuuni ssaako n'ebyokulya bye bakola. Akulira kampuni eno Densi Ngabirano yakuliddemu okugaba ebintu bino. Abantu basiimye aba Sams olw'okubajjukira. Ngabirano ategeeza nti abadde addiza ku bakasitoma be. Mu kitundu kino tutunuulira butunuulizi magoba naye tugezaako okulaba nti n'abantu abali mu community yaffe okuleka okuba nti no tuweereza abaana baabwe emirimu naye tugezaako okulaba nti no tukola outreach activities. Bw'avudde wano agenze maka g'abaana abatalina mwasirizi agasanyu Babies Home e Namirembe n'abatwalira ebintu. Anezeddwa Babula Nankya Mutagubya asiimye abasamuzi olw'obuyambi bwe babawadde. Nkubira bannayuganda omulanga buli alina kaalinayo Katonda nga akubulesinze mu ngeri emu oba endala jangu otwegatteko nawe obeere blessing mu bulamu bw'abaana bano. Oluvannyuma mu kukwasiza obuyambi n'abeebaza okukuuma abaana bano. Abudu Muwonge ne abo batuusa be bakusakidde eggulire lino olwa Bukedde TV.